nsonga eyo yennyini zize kuzzawo nkolagana na nkolagana ne Katikkiro wa Buganda. Era ebyo mbimusabye mu woofiisi ye, kubanga namumanya bbanga ddene. Omulimu lwe gwaliwo, mukwano gwange Bishop gwe nsinga okwagala mu Uganda ayitibwa Silver Sitomba yangamba oli Mukatoliki ate oli we Buddu, buno obukulu obusitukola ki? Ne bambi olumu kitulinnya n'otula n'ogamba vidiyo eno yaliyinze oba yali muntu muki? Yali muntu mulala. Tuli mu nsi etusitwesinga nnyo n'abantu abali civilized obukulu olaba nti ene athinki yali ki? Yali nsobi. Era ndowooza abantu abagunjufu be balaba nti akoze ensobi n'akola ki? Neyeetonda. Naye emyaka egiwerako egiyise y'omu ku bantu ababadde bawogera ebintu ebikankana nze era nga bintla naye nga bwe mumanyi nze mwana wa Kabaka omukulu nga Katikkiro era n'ono naye mwana wa Kabaka kati nga nze mukulu